katugenda maso identification parade batan sawo nalutaya alumiriza ono noli alumiriza zimola olunga simanyi ti nalutaya ibigenda olaba kawala kali ya ndo bwala tikali kamu gwali bwala ngabu satu bulga kuli kuno kulinzi ngabu bili wakamu miyaka jise unenga nabula ire kakati awe bagimdi kakati bano mwalese bali sibachi buje bacha bali se wono chati bagi munoli mukwano go ye sabane oliwo na waliwo na balala bibali bakutte bibali balese kati awo mukunda yo mukaguli mukomera munda mu police sero ya police we manyira nti ono gwe balonze ye bawo mufu gwe bavunana okumani mchala wange bamujje ko oli bamutadde kunze oli manyira nti bla sekati ye bawani Agnes na Chiwala wa Agnes na Chiwala kakati mutudda yumuka musereyo gentandikira okuwulira ebigambo nga abasibe benyini abali musere oluyi abadde yabagamba datinze omumnakani bwe twagenda ate simanyi musawo nangamba ate kitaba ate kiri ku mukyala mulete tubwambulule biki ne mutwala ate obwo ekisanja kyamutta kitya but it was none of my concern naye nga abapolisi babimanya abasibe babyogera ne babimanya so ku lwokutaano twalina ku lwakutaano twalina okufuluma ne OCCID teyaliwo ne otugamba tulinde ku mande ne tulinda ku mande era ku mande bwe yajja ne batusumulula unconditional bwe bamala okutusumulula ekikwewunyisa mba ntuuse ne mu luggya omusajja omu najja n'angamba nti kaakati naye nga omusajja oyo yali akukuta nnyo nezimula omupoliisi zimula bwe wamulaba ku identification parade walowooza ki siinza ku waloza naye bamukutte ne bamuleta of course nakimanyi nali namanyi kubanga mukutukwata bwetu ti mukufe mukuyingira mukuli yali muolede mwali mu police cells kati balina sijukira manya naye balina balina cell yini yeche manga bajito baseraton something like that muyali asura kati mwebali banteeka nago kemuleta omusajja oyo wano ngena mutuga kumuleta muno ogenda okulaba ayogera yezimula ntuyogera yezimula omupoliisi eri yali yatuyingiza n'agamba se yali musajja muganda yali musajja w'engulu eyo n'agamba musawo muganda gwe zize ku musango ya butemu ate ziyagala nakutta muntu musajja zino ziri kale zirabika zitemu nawe muli ne weekengera mugo omusajja abadde ki of course nimbabuliramu buli fulaawo ne banteeka tekyaneewunyisa kati ku identification paradeamulanja ne miliyoni z'ekkumi kooti ze yalagira ate ekikwewunyisa nalinze musonyiye nalinzemusonyiye nga yakambuwala nti oba lwakuba omubanja okay omusajja akusanze ebweru wa poliisi wali ogenda kuba gye yaleetera nga zimula ebintu n'abantu baabo nga yabaleeta mu odd hours at night nasanga ebweru nangamba zizinga olwokutaano yitako wano olwawiiki eyo abantu bano kubanga yali mandi tugenda batwala mu kooti naye gwe ku lwokutaano yitako wano tukubuulire ekinaddirira nga tumaze okubatwala mu kooti kunze fine kati ku lwokutaano nempitewo ku poliisi ngaoli bwe yaŋŋamba ŋenda okutuuka nga bampa olupapula olundagira okulipootinga ku olwo era lulaga nti nafuna poliisi bond kumande ekitaliakuta unconditional banta unconditional olwokulwa okutaano bangamba leeta securities osayininga ekipapula kino leeta abantu abasobola okusayiningira nti bakweyimiridde olwo kiriko nti bakutadde ogende ku musango kiriko nti banta kumande kumada yamada ate nga tibandagira okulipootinga ku lwokutaano so nga batibakimpa ku lwokutaano olwo bakuwa bondi olwo kumada so nengenda maaso nga ndipootinga oluvanyuma nempulira nti baliwo abatwala mu kooti zimula ne bawoomufu abatwala mu kooti ku nkomerero mu 2021 2022 ng'ennaku z'omwezi lumu February 2022 nali ndi awo era wakaliga nga ndaba akamotoka kayingira akamotoka bwe kayingira nga bavaayo nga beyanjula tuli bapoliisi okuva ku side headquarters
director wa CID tusindi setu J ABCD uwo ludawa konze wange we wati tugende twaze chalo checho ro wosula uri wakaliga wakaliga na vyete nga tugenda munju nga batandika kwaza tumenye tunonya mada exhibits mbisere byo nalisi mayi walera abantu banku atabujiga oluvanyuma ne banga nti wabasaba sachi waranti kunza ate byo nalimbi manyi mbisere kyo nalisi bimanyi nibaya bwebaza omu bwagwa ku kasawo najamu ebasa omwali ebyapa byetaka ne document endala na itolera gamba Fund Vincent they are here bwe bujuliza olo bwo butemu olo bwe ebyapa Zimbabwe exhibits. Kastava kwa kubia pani wake mirani tibi bino bino. Twende, teri chira la chibada muku watako. Nawe ne bakuleka. Ate bandeka? Bagenda nao. Ni bandeka mmuru kanti bantu wala USAID headquarters, director wa CID, ayeta ago kundaba, ukuogira muna ange, netuje ni bandeta, wetutuba tutuka emengo kati waliwo, omwami omwe yaliwo. Ugaraji? Yalaba. Nga msirikali mjiasi. Kati bwetuba tufuluma bwetu n'ababuuza n'agani naye mmwe muzeyi mu mutwala wa ye yali tanamanyi nno ate abuuza mu mutwala wa nabadde naye nga kikwewunyisa nti ye yabuuza aga muzeyi mu mutwala wa kubanga alina ekintu kye yali ayagala akoleki muyambeko kakati ye abuuza muli obusungu bwali bumukutte ye nga agamba nti kakati ate bantutte ku mirimu emirala nga ate kiki kye yali ayagala nga tamanyi kintu ki kyennyini kikoze eki kakati bwakwata dda bu kabini y'okuvuga nga yuleke deni bubali bwaki twala nti ajja atugoba gwambuza naye uyu uyu akola ngani uyu si refu nti wamaji oba kapteni bachi konze nze munange simumanyi oli customer tajja nimubuza nti ategwe gwani okola mulimu ki okola bukozi kyali ekyo si buvunanyizibwa bwange bwe tutuuka ku bulange ne bagamba ha emmotoka eyo tugoberera eyo tetugenda kuyita kumpi n'oli Kampala ne tukyamirawo ku bulange ne bajja paka ku wino wansi mu kisenye eri abajja basala bwe batyo paka ku CPS abagambye okuntwala ku CID headquarters bantwala ku CPS tuka ku CPS vam ntwala tugenda mu reception kalika kandabirwamu bwe kati ne bantu uzawo ne bagamba ono tugenda wana ku CID headquarters director ya mwagala naye katumala okulaba ba director jali tugenda kumunona nibandika nga ntudda omukalabirwamu okuva ku ssaawa ze bankwatirako zaali obanga mukaaga oba musanvu paka ssaawa kumpi 12 otudda nga ntudda tebakomawo akati bana baliwo ne bagaa kati obudde buzibi bano tebakomawo ate ffe tetukulinaako buyinza katukuteeke museere enkya bwe banajja banaakujjawo olunzikirira museere kye simanyi nti olwo ngenda kukulungulawo ennaku 12 tewali wawandiikiddwa nti oba nina omusango ogunvunaanibwa oba kiki oba kikyaha ennaku 12 nga teri musango ogunvunaaniddwa nga ndi wansawo mu CPS ku lunaku olwo oba lwa mukaaga oba lwa musanvu ekiro mba ndi awo zizinga vaayo nga nyambuka ku madaala eseru ziri mu godown nyambuka ku madaala mwe kati okutuuka waggulu ku kalyangaawo nga waliwo abasirikale n'omupoliisi wali eyali ku duty nga bamugamba nti fungu apa tunataka muntu oyo akasajja kalina katamyifu akakukimye akapoliisi akaali ku duty nga kabagamba nti apa bayi ku ssaawa eno mukima muti omuntu tunataka muntu iyi nabagamba anze sirina bisumuluzo mugende wa DPC abibawo osiyalina ebisumuluzo ogamba otitolina ebisumuluzo ne bamwaza okunoonya ebisumuluzo ekyomukisa omulungi nga tabiina ndowooza singa yali abirina baali gudawo singa nze mbuyaga nabagamba kino tekisoboka naga nti kakati bwe baleeta abasibe essaawa eno mubakola mutya naga nti osi oba DPC gwe tukubira yajja kati mwe mugende mumuyite ajja gulewo kati bagenda bwe bati musajja kasajja kagwa gena wansiri ninzirayo bwe bagenda kasajja ne kakomawo n'omukyala yali muleeya naye nga mupoliisi
nangamba gwe musajja gwe tewaddayo omuntu n'omu okujja wano ng'obudde buzibye ate ne bwuba musana tomala muntu gajja wano omuntu gwajja waba akubuuza eno kati kyetugenda okukola olina okumala okubuuza ng'oli eno oga nti ani anjagala ne tukubuulira amannya ag'omuntu gw'omanyi jangu omuntu gw'otomanyi tomala gavaayo banabasajjabadde basobola n'omukubira wano babadde amudi babadde de pisito bano basajja basyamwayi tebaseka badde basobola omuttira wano gusawe n'omusajja bamutwalawo bapolisi saidi be bamulese saidi erikwotaate benyini ate kakati baze nabasyamwayi kiro enogalo omusango gw'omusajja ono mulimu ebizibu n'abantu abajja wano ebintu bye boogera mulimu ebizibu so nitubeera olwo ne wabula tebajja wayita olunaku lumu oba bbiri ne bajja ku makya okunona naye nga tebaze na lupapula n'olwo poliisi neegaana negamba no kyali kibaddewo ekyo muta muti omuntu agwe tubadde naye ennaku zino zonna nga tewali nakapapula ani amuta era abadde ku musango ki kati fe aba CPS fe tubona obuvunaanyizibwa tukubye wano omusajja ennaku zino zonna tewali kalaga nti oba avunaaniddwa musango gundi no ate muze mu mukimu kole katugende ne babula okumala ennaku nga bbiri genda okulaba nga kimpitiriddeko nenediimu okulya nenediimu okunywa era osisaidi bwe yajjawo naye osi sitationi ne bagamba kikikiki ne mbagamba no ennaku zemmaze wano nyingi ndi mu nnaku mwenda teryayogera musango kigwe ennaku sirina musango gwonna gunvunaanibwa oba nina omusango guntwalibwe mu kooti oba si kyo munyimbule sigenda kuddamu kulya sigenda kuddamu kunywa okujjako nga mbuliddwa lwaki ndi wano bwe mba nina omusango ntwalibwe mu kooti oba nyimbulwe abantu boolwo baamanya gy'oli abantu baali bategedde bajja akati awo abasajja ne bagamba bami yagaa nti musajja gwe fe tetukulinaako mutawaana naye wabula ate twekengera ku bulamu bwo abantu bano abajja okukunona ekiro baatutiisa baatutiisa siaidedi kwotaze ekolagana ety ate nabano bebajja nab'ekiro ne bagamba wandiridde singa ffe twakuteeka wano twandibadde nga tufuna ekyokukola naye si ffe batugambye oli ku directive ya directa wa CID naye katukole kyonna ekisoboka okulaba nti tumutegeeza ebyo ebiriwo tulabe ekyokukola ne bamatiza okulya n'okunywa okutuusa ku lunaku lw'ekumi n'olumu nekibatumaki ne mbagamba kaakati kaabe lubaale kagabe mayembe kakibe ki sigenda kuddayo komba kantu konna ennaku kumi nalumu ndi museru ku CPS tewali musango gunvunaaniddwa naye ndi awo yino kati ku lunaku lwekumi ne bajja ne bampowoyawo yalyalya ne mbagamba sigenda kuya era saalya ku lunaku lwekumi n'ebbiri nga kumi nabbiri february 2013 2022 ne bajja era bagenda okujja tebaali na kadokumenti konna ese ne bagamba bamaze okunzija ntuusa eri babaze empapula ziriwa nti ate tewali bagamba tetumuta awo tetujja kumubawo ne bagamba ddayo abantu bano baleete empapula ani akutadde era obadde ku musango ki kyetwagala okumanya naye kakati bajja kubujja nga babuuza nti musajja abantu bo bakimanyi oli wano naye kakati fetugamba ani amutadde nga boogera bobuulira omuntu omuntu oyo naakamanya amanya g'ennaku zino ng'ate mukulu mu poliisi ku ssaawa nga mwenda ne bajja olw'eggulo nga mwenda zigenda mu kumi ne bajja n'olupapula olundirizinga so deirerizidimi ne banderizinga awo ne bagamba directa alagidde bante akati ya bantu saaga ti bakutadde ogenda naye abantu bona baali bakunonya ekiro musajja gwe beera mwegendereze genda okutuuka ali okuva wali mu kanaakani ako okufuluma mukano akanaakani akendabirwamu kyali kituufu directa yali alagidde oba byali byakupangirira teri yali akiwakanyiza ku byonna ebizibu bibeerawo nkyogedde kaati tevangayo muntu akiwakanya ne mu kooti nakyogera teri yali avuddeyo kiwakanya ate nga waliwo ebyewuunyisa nti musango gw'ettaka we gwali gwogerwa n'ebbaluwa ze yawandiika zaavaayo
ngalagira bawandiise ebyapa bya zimuli ebyakolebwa oba ku Nabugabo oba byakolebwa wa simanyi mpuli mpuli wali oje bakolera ebyapa ebyapa jali ngalagira registrar wa titles abiwandiise era registrar bwe yagana okubiwandiisa bamugja ne ku mulimu bamugja mu office sokati omukono ogulaba ndigiri wegulina wegupointinga kiragiro nekyejjafulume so ogenze ku lunaku olw'ekumi n'ebbiri nyinze naye oluva wano mukalumu kano akendabirwamu ng'oli ejeyo mpingu ntiteekawo emikono ate bali babuuza nti ate omusajja gwe mutadde ate mumuteekako mpingu yagamba nti anti twagala mumuteera mu maaso ga dairekita kati komewo tandikirawo tukyagenda maaso netuwayo tovaawo ndi ne Patrick Zizinga.